akiika embuga amanya ensonga era mu buufu buno abantu ba Ssaabasajja mu ggombolola ya Mutuba esatu Namayumba okuva mu Busiro bakedde embuga mu nteekateeka y'okuleeta Amakula okujjuza embiri za Ssaabasajja ebyokulya ssaako n'okumanya ebifo embuga. Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka omukungu Moses Lutu bw'abadde abatikkula Amakula awadde abazadde amagezi mu luwummula luno oluwanvu olunaatera okutandika okulondoola abaana n'okufaayo okubakuuma baleme kutwalibwa bintu binaabajja ku mulamwa kw'ossa n'okubasigamu empisa. Abasomesa bateekamu magezi gano abayisa mu nsi muno naye mubateekemu empisa ez'obuntu bulamu ezinaabayamba okubeera abantu balamu mu nsi yaabwe. Bwe mutaabawo ebyakukola Reverend akimanyi nga ye Sitaani abawa ebyokukola ki? Ebyokukola n'olwekyo mubawe ebyokukola mukole nabo mubawe ebyokulabirako ebirungi kubanga abaana abasinga bagoberera ebyo bye tukola. Mu kiseera kino ng'eggwanga lyolekedde ennaku enkulu omukungu Lutu alabudde bannayuganda okubeera obulindaala ku bakyala kyempadde n'ennindiriza abatayagala kukola kyokka ne banyakula ebya bannaabwe. Nti mwekuume obubbi butandikira mu nnimiro ne gye walesa akatooko ojja kuddayo nga baakakoze batya nga bakateme bwe bakubaza nti kati wuuli ali eri wabbeeredde n'anywa nga eno bakkakkana ku butooke bwo nga babukola batya nga babutema n'olwekyo twekuuma obubbi. Nakiganda Lydia Jemba omwami akulembera eggombolola ya Mutuba esatu Namayumba akulembeddemu abantu bano yeebazizza Obwakabaka olw'enteekateeka ez'enkulaakulana ezikyusizza embeera z'abantu era ategeezezza nti nga beeyambisa ennyingo y'obumu basobodde bulungi okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe eri Nnamulondo. Nneebaza emirimu egituwagirwamu nga obulimi bw'emmwanyi kubanga Namayumba omulimu oguvaamu ensimbi gwakulima mmwanyi era tugukutte kannabwala era mbasaba baleme kukoowa bagende mu maaso n'obuweereza obwo. Amakula ga Ssaabasajja galeetebwa buli wiiki ng'eno n'etuukirizibwa abantu mu Buganda okukakasa nti embiriza teziggwamu byakulya. Doreen Nakajiri, BBS Terefayina, Ageesigika. Kale, Buterevu, wetuve.